أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ببعث الله سبحانه وتعالى أسوأ تزوق بيران تمازيكو سورة ياسين kugira biddemu ebintu bingi nnyo. Saba Allah ensobi tukoleddemu azitusonyiwe. Twalabiramu enjuba n'omwezi nti tebisobola kusisinkana kubanga distance nnene nnyo, buli kimu kisukkulumye ku kinne waakyo mayiro nnyingi. Tulabiramu obuyinza bwa Allah ng'atulaga bwe yakola enjuba erina amaanyi agasika agawaliridde planetsi zonna, so nga nayo yeetooloola, naye nga planetsi zonna zeetooloola emibiri gyazo ate ne gyetooloola embuga poloti ya wanjuba. Oyo yali sayansi planet Allah yatuwa azonireya waggulu awo ekuŋŋunta obukambwe bwa wanjuba, ensi tusobole okuwangalirako emirembe. Batugamba nti omubiri ogwo teguli wala nnyo okuva ku nsi yaffe, mayiro ziringa wakati w'825 okuva ku nsi yaffe. Siguli wala okukuŋŋunta obukambwe, ebyobulabe, gases embi zaali badde zitukosa wano ku nsi. Ne batulaga nti enjuba eyo gy'olaba efubutuka spiidi ez'enjawulo nnyo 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 nnyo, kumpi buli sekendi. Batugamba mu sekendi emu esobola okufubutuka kilometers ezisukka 2 sekendi. Kowuli akayira akatikitiki kilometers nga 2. Balabiramu ebintu bingi abamanyi. Omwezi ogwo gwolaba bye tulabanga ebizikizazikiza, agasozi agayina enkonko, agayina obutunumba obuwanvu, ebisozi eno ku nsi ne tubirengeranga ki? Omukazi aweesa eki? Omwana. Netulaba jjo nga tumaliriza surati Yasin, Allah subhanahu wa ta'ala twagambye biyadihi malakutu kulli shay, buli kantu konna mu mukono gwa Allah mwe muli ki? Obuyinza, power. Buli akatono n'ekinene Allah yafuga, yalamula, yasalawo. Naye twagambye ekigambo muluk, Abaganda balina obugambo bwe bongera ku kigambo ne kyeyongera amaanyi. N'Abarabu bafaanana. Muluk twagaye bakyongerako nekituka malakut, jabarut. Eyo ta Abarabu bagikozesa nnyo ennyukuta ya tojjongeza ku kintu. Buli ne bagiteekako ta Abarabu. Abazungu mumanyi, abasoma oluzungu tulina kyeyita prefix ne suffix. Tiwaliwo obugambo bw'osobola okwongera ku kigambo nga tonnakireeta, oba nga obaze okyogera n'obuteeka ki? Prefix. Katugeze account, nogadi account. Kadisi kaba n'abakulu kosoose. Oba oyinza okyongera suffix n'okyongera mass, account ebo, accountability. Oba ogenda oyongerako obwo bwina amakulu either gekongeramu negatively oba positively. N'Abarabu bakirina. Tugeze ekigambo abu. Omwarabu bwagamba ya abi kyanjawulo ne ya abati. Kati kano kongera ekitiibwa mu linnya lyaki? nga bwe naagala taata omwagalwa. Kagamba omwagalwa kongera ki? Alama. Kate alamatu. Kate ako kongera ki? Abarabu bakoza nnyo kate okongera ekirungo mu linnya. Era oluusi tebata kulali oluusi ezibuwalira ng'omuntu togimanyi nnyo Luwarabu lwayo. Naffe tugezaako bugeza tuli Bawarabu kwekangabiriza kujjayo okwo. Tugezaako naye tetuyinza kugivulula nga 100 ku 100 message ne tugibayita nga Allah yali ayagala. Jo twagamba man yuhyi al-'idhaama wa hiya ramim. Ramim mu Luwarabu olwa bulijjo si bwe kyali badde ramimatu. Kuba kikazi naye n'ajjako te yadde yagijjako, naye munzifuna tusigala tufunula ramimatu, naye mu nsoma nga tukisoma ramimu.
nga bwe yagamba nti wama kanati ummuki baghiya naye ummu yaligambye baghiyatu kubanga maama agenda kotte naye nakikola mu nsoma tukisoma baghiya mu tafsiri tukivunula baghiyatu naye kale eyo knowledge sijja kubamenya nayo tutolontoke n'essuula empya saba Allah tugatte ne bituyiza omwo naye ekibuuzo kyange kiri bwe muddayo eka mu revaisinga nedda omwana bw'asoma nga talivaisinga chansi z'okugwa aba alina nnyingi n'omulimi bw'alima n'atakoola chansi z'okukungula obulungi zikendera si bwe kiri kale mbakubiriza mwongere okusoma Qur'an eno fenna naffe nange kagisoma eneetaagisa okugiwuliriza oba oliawo Allah ayinza okukulungamya yagamba atya waidha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum tomanya oba oliawo bwogenda ogyemanyiza Allah ayinza okukufunira mu rahma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تجنزل سورة الصفات السورة هي مكة بتقع مكية يكرا مكة وآياتها 182 آية هنا آية تشكومي كنانا مبيري إذا سوى تسمى تشكومي كنانا مبيري مؤمنون مكساملين فوتوا سمرانغا okufuna seeka amanyizi ne sura ez'omunda nga tusoma zino zimusoma ku nyimbe Sulaiman baba nyimbe ziva ku sura ki Al-Hakum okusanga seeka amanyi okuva kwa Al-Hakum okudda maazi awo nga si bangi naye mmwe kati mwe bamaseeka mugaddamu bagage Allah ga bismillahi rrahmani rrahim wasaffati saffa saffa kitegeeza ki saffa kitegeeza layini الصف كتجيز عليه إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيل الله في سبيله صفا إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا صراط الصف أقيموا صفوفكم الصفوف غنينجي الصف غيريم الله يعلى إلى أبامني ونباتك الزياء yalera wasafati safa ndayidde malaika ezisimbe nyiriri olusimba kyategeeza nti entereevu ng'eziriko ki kalepo kyefulabanga naffe tukola kyekimu abamira bagamba nti tekirina njawulo bw'aba alayidde bamalayika asobola n'okulayira abantu kubanga nabo basimba layini muswala layini entereevu ne basimba layini mu jihad nga bagenza okulwana ezo zonna layini Allah asobola okuba nga azilayira ez'abakkiriza z'abamalayika nga bali mu swala bali mu jihad wasafatu safa mwali mulabye kuba amagye nga bakumba pulezidenti agenda abalambula mwana wattu nga bali safatu safa Allah subhanahu wa ta'ala aganda ayidde bamalayika abasimba ennyiriri nga bali mu kumutendereza olusimba ozinga bulaba abasirikale bwe bazisimba nga pulezidenti agenda okubasisinkana ziba ntereevu bulungi hadisi nyingi zikwatagana n'ensonga eyo hadisi ya Imam Muslim n'abalala hadisi Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba ala tasufuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbihim temwagala kusimba layini zammwe zifaanane ez'abamalayika nga bwe bazisimba nga bali eri Allah waabwe nga bwe bazisimba kulna ne tumubuuza ya Rasulallah wa kaifa tasuffu almalaikatu inda rabbihim bamalayika basimba batya nga bali eri Allah qala yagamba yatimuna bajjuza asufufa almutaqaddima layini ezikulembedde mu maaso wayatarassuna fi saf ne batalika miwaatwa muki ng'ali ategeeza nti nammwe mwalisimbye layini zammwe nga tezirimu miwaatwa ate ezo mu maaso zijjule muleke kuteeka layini za bitundu ne bamalayika bwe bakola asufuufa al uwal layini ezisooka zijjula n'eziziddirira ng'ate temuli miwaatwa kyokulaba imaamu agamba nga tannaba kuleta takbira istawu
mukole eki tusobole okwenkana bali kubanga batugabe babikola mu ggulu ne ku nsi babikola ki twenkane nga bali oba tubagezeeko mu hadisi endala n'agamba ifuddilna ala nnasi bithalathin allah yatuwa enkizo ku bantu abalala yabika bisatu juilati sufufuna ka sufufi lmalaika batulagira ne batufuulira layini zaffe nga tusinza allah nga ziringa layini zabaki z'abamalayika ensinza gye tusinzaamu automatically eri gye tutalaba abamalayika gye babeera ensinza kifaananyi naffe kye baatuwa baatutolera ku kifaananyi ky'abamalayika ne makka malayika baba bagenze makka eri mu ggulu waliyo enju gye beetoola walbaiti lmamur waliyo ennyumba gye balambula ngaffe bwe tulambula ennyumba yakuki n'abamalayika buli malayika mu buwangazi bwateeka okukola umra okulambula ennyumba eri naffe etteeka mu buwangazi bugenda okulambula ennyumba eri luddawa emakka nabo bamalayika beetooloola naffe ku nsi twetooloola kiringa ekitegeeza ibaada ezikolebwa mu ggulu batuyulizaako naffe tukole kyekimu nga bannaffe abali mu ggulu bakola ki bebasinza bye twogera kuno n'eri babyogera bye tukola kuno n'eri babikola mu ngeri yo by'okusinza layini zaffe ziringa ez'abamalayika amadiini amalala nago be gakola ezaabwe balina layini mwabalabye nga basaba ku lusooka omwaka nga bwebaza allah okumalako omwaka baleekaana buleekanyi banywa omwenge abasajja n'abakazi baleekaana buleekanyi batikuka bazina baboggola siwe biri ebyabo amajiya fujjo naye wano ewaffe ebintu biri systematic muntu kuyimirira neweewombeka nga bamalayika we bakola naffe bwe tukola tumusiramu tetulinayo kutiguka kyabantu bali mukusinza allah batiguka babuuka bakola batya nedda allah agambye nti nabi saa tugaye wajuilat lana alardu kulluha masjidan ensi yaffe bagitufuulira nga sinzizo muzikiti buli wonna weyagala okusaalira ensi ya allah ki ntukuvu wajuilat lana turabuha tahuran idha lam najidu alma nti nettaka baali tufuulira nga tukuvu bwe tuba tetufunye mazzi tusobola okwetukuza nalyo netusobola okusinza allah nga tukozesezza tayammam tetugenyeddemu ekikulu nti layini zaffe zetusimba ku nsi butereevu zifaanagana ne layini z'abaani bamalayika eyo gye tutabeera ebifaananyi bye tutalabako eyo mu ggulu bwe babikola naffe ku nsi bwatwawulizaako hijja kugambye ne bamalayika bakola hijja ku baiti lmamur naffe tukola hijja mu buwangazi bwaffe netugenda e makka ne mu kusaala bwe tukola mu layini zaffe nabo bwe bakola kifaananyi ekiri mu nsi bwe kityo ne kuki ne mu ggulu fazajirati zajran allah agamba nti ndayidde malayika ezikanga ebire olukanga zibikanga zitya zibivuga oluvuga ebire ebyo ne bituuka okubeera nga tebitambula byokka bamalayika ababikolako waliwo bamalayika abakola ku mbeera ezo jo wano batulaze ebyennyanja nga bivuga ggulu bigwa ku ttaka abantu mu kifo ky'okulinda omuzira bo beefunidde enva bamalayika leero abakola ku mulimu ogwo byavudde mu nnyanja ki kyayawukanye ne sayansi waba ibrahimu nga batusomera bijjo ow'ebyennyanja bibeera mu mazzi bikola bitya leero byavudde mu bbanga mirako ayati min ayati llah allah akola ebyamagero nga bw'abalabye yagamba atya mu quran sheikh sanurihim abantu tujja kubalaga sanurihim biayatin tujja kubalaga aya obubonero obulaga nti tusaaga tuli waggulu w'okutegeera kwabwe fil afaaqi mu bbanga mu mpuyi z'eggulu eyo si aya yavudde mu mpuyi z'eggulu wa fi anfusihim ne mubo kennyini tujja kukolamu ayat ebyamagero otunuulire muntu munno ogambye nti ate ono asukkulumye mu mbeera y'abantu aya hatta yatabayyana lahum okutuusa abantu lwe banaakinnyonnyokera ddala
annahu alhaqu nti eddiini eno ge mazima. Sigenda kulekayo, sigenda kweta nabbi mulala, sigenda kusa kitabo kirala, wabula nja kusigala nga mbayetera aya nga ziva waggulu mu bwengula nga namumwe kennyini bwe munagenda muwangala mujja kweraba nga Allah ataddewo ebyamagero byamaanyi ge mummwe okutuusa we mulituuka okukakasa nti annahu alhaq, eddiini eno bannange ge mazima. Awalam yakfi birabbika, tekikumalangako bwawangadde emyaka gyowangadde, tekikumala okukakasa Katonda wo nti annahu ala kulli shay'in qadir, nti buli kintu akiinako pawa. Malayika ezisindika ebire, olusindika ebibeera nga bisobola okutuwa litaazi z'amazzi agabadde gatuboyanye ennaku zino mu Kampala, emmotoka ziri muli zitubidde zitambula, zibadde enguudo ziwomoggose, amazzi ago gabeera mu bbange naye gagenda okukka ku nsi nga ne gakola n'amataba. Kumpi nnyanja ziriwo mu zitambula mu bbanga, gagenda okukka ku nsi nti mayumba gagudde, ennyanja zijjudde, emigga gijjudde. Allah aga nti malayika ezivuga ebire oluvuga zigenda zigabanya amazzi, gantwale agakindi, gano gatwale ekindi, vuga otwale ekindi, abo bawe. Eriyo sahabi omu abaali mu ddungu eyo alima, ne banne bali ne bawulira mukire eddoboozi, ng'eddoboozi ligamba nti asqi hadikata fulani, bw'oba otonyesa enkuba sookera ku nnimiro ya gundi. Ne baddeyo ne balipootinga ensonga eyo gye bawulidde, ne bayita Sseruganda, ennimiro yo erimu ki? Naga ennimiro yange buli lwenkungula nsooka kujjamu sadaka, si yange nga nze, wabula nnimiro yange naye nga mulimu omugabo gw'abanaku. Kati eddoboozi lye muwulidde sookera ku nnimiro ya gundi, nnimiro ye naye kuliko abanaku abagitunuulidde nga basabira ennimiro eyo erituuka ddi bafune omugabo gwabwe. Naye obeera ku kyalo nga kuliko omunaku naye nga tosobola nakumulyako, tasobola kulya na munwe gwa kasooli kuyiika gy'oyina, era waawe etteeka ndizingenda kufa n'omuntu n'omunwe gwa kasooli. Omuceere musitama muli, kati endegeya tezikyalina kizirya mukubankube, temukyasaala, mulirayo n'emmere, ogenda kufa n'endegeya zirya kilomita tetukya sijja kujja kulumba, enja kuba muceere. Allah agambye temwawulirako ashabu aljanna, musajja yali omulongoofu, surat musajja yali mulongoofu ng'ennimiro enamu hakki y'abanaku, bw'amala okufa abaala ne bagaza ffe tujja kuwa banaku, era mukeere ku makya nigudu ala harthikum in kuntum sarimin, bwe muba n'amugala okukungula mukeere abanaku nga bakyebase ffe tukole ki? Baakungula fa asbahat kesarim, baagikeesenjanga eringa ennimiro gye bamalidde okukungula bisoolisooli, n'omwoyo yafuuka miyonga, muliro Allah yaguyisaamu. Kitegeeza ki? Nti oba n'obugagga olina ennimiro eyo ebayiyo, naye nga bateeka okubaawo ebitonde ebirinamu esseya naddala abanaku, baweeku omutemwa gwabwe ku kyalo. Toera kyojja kufiirwa, sadaka tefiiriza, wabula buli lw'osaddaaka abantu bongera kukola ki? Kusabira. Abanaku bwe bamanya nti ennimiro eyo balinamu esseya, ne bamala basangamu omuntu ng'agizanyiramu, basobola n'okudifendinga ennimiro eyo ne bagirwanirira nga gwe tolinawo, gwereka kuzanyira kasooli waffe. Lwaki? Amanyi mulimu esseya ye. Tehaji wategedde nti nabadde mmanga eyo nsiibye mu nkima, naziguddemu nga zakwona kasooli waffe yenna, naye nga togera talinamu esseya, wabula amanyi mu misolo gye mulimu akaki kalizikike. Naye singa obadde ng'oli mukodo, abanaku ne basanga ente nga zirya kasooliwo, bava ku lumbe baga zireke tebagaba bazijja, bongera bagoba bazongera munda, neziri ebweru w'ennimiro bakkatamuli. Allah agambye malayika zikanga ebire ne bivaamu amazzi, bakuyita kukanga naye nga si kukanga, saaki zicontrolling ebire. Fataliyati dhikra, attilawa, Allah agamba ndayidde
ebibinja by'abantu ebituula mu mizikiti gya Allah oba mu bifo wonna awali majalisi dhikiri fataliyat dhikra abantu abatuula mu bibinja bwe batudde ne batandikwa kubeera nga bejjukanya ekitabo kyani basoma ekitabo kya Allah yali alayira abantu mmwe ndayidde abantu abasobola okubeera we babadde ne bagamba nti tugende tukuŋŋaane twejjukanye ekitabo kya Allah temuzze wano tuteese ku miitingi ya mbaga si yalumbe si ku byabufuzi taliyati dhikra muzze okumanya Allah agamba kikyayagala tukole mu nsi kikyatatwagazaamu agamba abo abantu mbalayira jamii tudde emityana wallahi alayira hadisi egamba etya hadisi egamba nti majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah kizira abantu okukuŋŋaana mu nju ya Allah ng'ensonga ebaleese ki sikuteesa ku byabufuzi sikuteesa ku lumbe wa maulidi yatiluuna kitaaba Allah wayatadarasun tilawa taliyati dhikra nga bakuŋŋaanye basoma ekitabo kya Allah wayatadarasunahu nga babekijjukanya fima bainahum wakati waabwe nabbi agamba ekyo tekisoboka kubeerawo illa nazalat alaihim sakina Allah abasaako kibayita sakina nozaira mugirabo tewali ajegaladde Allah sakina wagashiyatuhum rahma Allah n'atubikka rahma wahaffatuhum almalaika malaika nezitwebungulula tetuziraba naye weeziri kati zisese ziga nti atutegedde zindaba nammwe zibalaba ziraba neyeebase nyagano waayi naye kamera bamukutte agenda kuzuka ku yaumul qiyama nga yalinga bamemba ya parliament abakaddiye bebaka bwebasi niwe abantu abawangalidde obulamu bwabwe nga tebanonyanga ku mirimu bakubeera mu parliament bikhairihi wa sharrihi abo teriyo mu parliament eriyo memba ya parliament alina nvi balina emyaka 9 naye enviiri za myaka 2 bato zonna bazitta kati Allah agamba abantu abo bebakuŋŋaana ng'ensonga baleese Allah agamba ki bakitegeere Allah agamba mbasaako sakina bamalayika babeebungulula rahma nebamamira wa dhakarahum Allahu Allah n'atuuka n'okuboogerako fi man indahu ku bamalayika abali wali okumpi ku cabinet kanti abaye mwategedde mu Uganda mulimu dalasa yaffe yawa ey'emityana dhakarahumullah Allah atuuka okwenyumiririza muffe nalingera okutonda omuntu ne muŋŋamba nti simutonda atajal fiha man yufsidu fiha oyagala Allah oteeka omuntu mu nsi ng'omuntu agenda kukola bya bwonoonyi oyasfiku dimaai w'emisayi nga wa nahnu nusabbihu nga teffe tukutendeza bihamdika wa nuqaddis lak qala inni a'lam nze mmanyi bye mutamanyi yes abaliwo omusayi bajja kubeera mulimu ab'emityana emityana batya bagenda kujja mu 2016 katubalinde ne babalinda mu 6 mu 5 mu 4 balabiseeko nno ne balinda 200 bagakola nga tusonze be bano babatadde dda mulisi bagiyita batya basomesa ey'abaana gye bawandiikako muli jessa Sulaimaani yajjanga mu taalim naye takyalabikako kiki bali mu budodi bya campaign masha Allah baga nti bakutemye giaba absent abadde muti absent kiki nga takyalabika absent bali ku meeting za mbaga ngaalabye fataliyati dhikra abasome ekitabo kya Allah abalayira omusajja nga akimanyi rutiniya nga yakisoma buli lunaku ayina program ku makya wasomera Quran ayina program olweggulo wasomera Quran Allah agamba taliyat abasoma Quran abo mbewuunya dhikra nga banoonyamu nekibabuulirira beddeko bwe bagayadde baddemu amaanyi naye Allah tusoma New Vision tusoma Bukedde tusoma Red People sije n'omusanga tene mawulire gatasomye lunaku lulamba buli mawulire agajja agasoma naye nga biri byasoma si bibi naye la yusmin wala yughni gye mwalabye omusajja akabira mukazi we ku Bukedde banna
mukazi bambi myaka 16 akakazi kalungi kazadde bwana wako bubiri abayimbi bakoze eki bakatutte omusajja n'agamba naye mukazi wange musonyiye bwe yenenya ave mu bayimbi akomewo muddidde mutukuza abaana ayinza okudda bamuzaala mu bbaala ageze n'ab'ebbaala yagambye nti bbaawe amuyita biki bisaati takyamuyita saati afuuse bisaati nammwe bajja bayita babisaati nsaba allah atuwa abakazi abalongoofu abakazi buli lunaku baleetayo akasasamaza ku tivi nga basajja bakaaba bakabira abakazi baabwe baba babbyeko nsaba allah atuwe bakazi baffe baleke batubbako bw'ataminisizza allah akuwa kyoyagala oba osaaga bano be bazadde bubbaala allah agambye inna ilahakum okulayira ndayidde layini z'abamalayika malayika ezicontrolling ebire abasoma ebibinja n'ebibinja Quran kitabullah not necessarily nti tulina kubeera mu group nedda allah zayita taliyati dhikra bw'oyinza okuba nga osomera ewuwe waka ne haji kaweesa ewuwe ne Sulaimaani ewuwe naye allah mwenna ku nsi abatunulira taliyat agabinja walimu agabinja waliwo abali emityana waliwo abali ejindi abasoma Quran dhikra basiraamu ani ayina programu mu bulamu bwe ng'ayina obudde bw'okumakya n'ekiro wasomerako ku Quran ng'ogyeko eswala waali wallahi muwanike ku mikono tubeegomye muli basatu bana bataano sirriya oluusi ibada walidhalika falyatanafas mutanafisun toyinza kufuganya ku kyotalabyeko kati Sulaimaani akola bwati kiye bwagambye nange ngenda kukola bwedi wallahi alazimu nze nyumirwa nnyo omuntu okumbulira ibada ze waliwo omukwano gwange munamubanyumirizaako wallahi musajja mugagga nsinga ssente mirundi gye simanyi naye yaŋŋamba sheekhi njagala nkubuulire mu bulamu bwange sirowooza nti nsobola okuyitibwako salaati duha nemuga kiki nze duha sigiteekangako na mu birowoozo byange naga nti duha te allahu akbar nabbi alina sahaba gwe yalaamira nti namugamba nkulaamira ebintu bisatu ndozi yali abidhar namugamba tolekangayo salaati duha abantu tebagitegeera tebagimanyi naye nagiteekamu ebirungo ekyo ngikulamidde basahaba bonna ngikubiddeko bubbizi nga gwe bwe babbira ku sahaba omu gwategeera oba olina kukola ki bamubiddeko nti nange oli yakitegeera okusinga nze naawe naga nti lwaki nabbi ajjamu abidharri abudharri mumumanyi mu basahaba bonna yali ayina imaani gye batalina ng'asobola n'okukaaba omuntu okutereka koyini nga neyiba tayalidde era banamuga nti abudharri gwe genda obeere eri town council gyekoma imaani ofisi ojja kugisobola mu imaani nga tasoboka kirasi wesaba ene yalinanga enkizoyo genda eri era namugamba nti abudharri ng'ogenda kufiira naye lumu abudharri ekiwomereza ekyobwobufuzi kyamukwata namugamba ya rasulallah istamirni ya rasulallah nange njagalayo ku bwamiiri namugamba abudharri nkumanyi tosobola bwamiiri nakala dhaifu oli munafu nkumanyi wa innaha la amaana eno amaana tosobola kola birala ebya ibada abudharri namubbirako ekyama kya abudharri mu basahaba bonna ngenda kukubulirayo mu bintu namubira obuntu busatu naye muboda namugamba tolekanga salaatu duha kati yoli nakavula nti kebagambye abudharri waliwo ekyama abala tebabisobola yabisobola nange kankikole ki naye bwe yakiŋŋamba nange nenga musajja ono andese nnyo tabajafu obutukidde mu salaatu duha bameka basala duha masha allah era tebabula mungu alina ebitonde bye naam baganda baffe abamu bakola ibada ffe zitutasobola kukola kambeere seeka bannange mulimu abagoberezi b'ensomesa abakola ibada nze zezisobola kukola ki sajja omuyaŋŋa nti seeka ffe twajooga allah naye bwe tumaze okukula tunoonya engeri gye tukola tawuba filhaqiika etubuzi tawuba bagikola batya otula butuuzaawo n'ogamba astagfirullah kyakwekola tawuba nti ai allah nenenyeza gye awulira tekimala sajja omuyaŋŋa nti nze nsiiba olw'amaka olw'emande n'olwokuna
naye mpezezza emyaka 10 siryangamu. Oyo naye ali mu bantu mumwe bw'olya bukuratan lailan sirran buli ekikusala maaso olya biri ne mu Ramadan n'opalapalanya usanga wisiku yaŋŋandi ai tetuyina sambire tutakola mu buvubuka naye ekyokugamba obugambi nti astagfir awulya tekimala oyo naye n'omutendereza ku lulwe oli n'azukuka kiyamulayiri ogenda okuwulira nga abasajja boogera ebintu ebizitowa kiyamulayiri mugimanyi muno yepankirwako Sharon yepankirwako ogero lyakandi nze seya kiyamulayiri guno mwezi nga tagalatagalamu awo naye saba Allah nsalise ennaku ziringa 2 mu mwezi ennaku 2 bwe weebakanga hayyan wa mayitan siwe kiriwe siwe abantu mumwe tugenda kutuuka ku mmeeza ya Allah nga mulimu abasajja nga baali basiraamu ba bulijjo tabeerangako seeka tasaazangako tayirimulangako si mulumbe si mu mawulidi si mu ijitima naye ng'azitowa nga ffe abeererejja wano batutwala batusibye yoga ya rabbi lima taquluuna ya ayuha alladhina amanu kabura maktan inda Allah an taqulu fetwogera naye ya rabbi tebikoleka nensomesa sawumu nensomesa kiki busiramu bwona nebusomesa naye mwe nemuddeyo nemukola naye tulina essanyu ababisomesa nti buli kyokola nfunako man dalla ala khairi kefailihi alagira muno kule ekirungi naye abanga akoze eki naye wallahi nze mbeegomba fi lhaqiqa mulimu abasiraamu benda banga mbeegombera ddala mummwe olwegomba shadida ate nga oluusi toyinza nakumusuubiramu kumwegomba mukazi obujulizi obuwulidde mukazi myaka 10 asiba ebbalaza n'olwokunu mukazi agenda kujja mu maaso ga Allah nga bahaji kaweesabe wali oti abatajja nkofira ku mutwe balyanga ne sittasi ne bamulya ebintu byakupima mirimu mukazi oyo gyafubutuse muwulire mukazi atya Allah nga mwe abakazi bonna mubayita bakafiiri buli mukazi olakola kafiiri awo bonna bamuliro oyinza okwepima nayoyo omuntu asobola okusiiba emmande nasiba n'olwokula n'atasaala omuntu asobola okuzimba akeedi n'alimwa toyi mulimu ebitesoboka ng'oli wakola ekiro olaga basiraamu ffe basiika tuli bubi twererejja wano naye abantu betwererejjera mu mmwe bakasitoma mmwe bagaye buli alina edduuka bakasitoma abe kiba kitegeeza abasinga obugagga mulimu bakasitoma abo naye nga bakusinga sente bajjawo bwekirwa kubaina edduuka ffe tuli bamaduuka naye bakasitoma mwatuletse ekyo tukyebaza ate kubera nti omuntu fi lhaqiqa abantu bakola ibaada noweewuunya winaga nti siika nze wuli lunaku nsoma suratu yasini ku makya n'olweggulo sinza kolaka nga sigisomi ate nga nkata sigisobola hatta ne bisimi eryemmere bisimillah omala okulya alhamdulillahi allazi atamana wasakana nga mumwezi mulamba yinza otakyogera tusaba Allah atusaase kyekituleeta wano twezza obujja si kubasomesa byemutawulirangako wabula bye mwali muwuliddeko biyingidde bitya mu bulamu bwo era mu bulamu bwo bwimala okuyingiramu obiwulira bw'oba tobikoze olinawo obulumi waliwo omuntu aga nti nze nkubulye nti sisobola kulya kyaggulo nga sinakola ki nga sinasaala ate omugaa nti hadisi egamba nti osooka kyaggulo n'osanaga nti hadisi ngimanyi kiri farama oba si farama tasifa mpisa ennungi nze gambye mmala kusaala nindya atubuuza bw'ayawukana n'ekyo n'asooka kulya swala yefa n'asooka swala alese ekyalisinze ki obulungi naye omutima gwe yagumanyiiza gw'olinayo ekintu nga kya busiraamu nga wakiguza omutima gwo nga ddala butuufu eggwanga tegukikoze owulirawo anaks obukendeevu saba Allah atuwa obukkiriza Allah aga nti ebyo nambirayiddeku ekibindayiza kubakakasa kubanga abantu mukakasa bamaze kubalira
Allah ekimulayiza wadde mba okulayira nekyayagala byonna bitonde bye naye gwe omuntu tokkirizibwa kulayira kitali ki linnya lya Allah naye Allah wadde mba okulayira ne bitonde bye lwaki alayira kubanga okulayira omuntu bw'otamala kulayira omuntu takola ki tamatira buga nti kazi afudde abadde ku mbaga wano wallahi billahi tallahi awunagana kalayidde kirabika afudde ate munaye tumanya ajali kati olw'obutonde bwaffe nti omuntu akakasa bamaze kumulayirira Allah kyava akozesa ekiri mu butonde bwaffe n'asooka kulayira ye kyaba asazeewo okulayira alyoka aleete point yetuyita al-muqsam bihi ensonga lwaki alayidde okubategeeza nti inna ilahakum mazima ddala omusinzibwa wammwe gwe muteekwa okusinza tebababuzaabuzanga la wahidon aliki yani era omuntu si kyangu kumatira lwaki yeeyise nti gwe tuteekwa okusinza yekka nga tetubadde ne bye tusinza bingi abawarabu balina bakatonda bameka 306 kakati bebalayiriramu ensonga eno okumenya 306 mu mutima nabagamba nti omuntu kalica abazubaga religion is culture oba kalica religion edda kalica ezakolanga ngaki eddiini kati omuntu ono okumujja mu kalica omuteekemu eddiini enezze nga nayo kalica egenda kugoba kalica sebo nno luba lutalo waliwo ne bayita alharbu lbarida cold war si lwa byakulwanyisa nti ngumi ku ngumi kya mundu ku mundu ideologies omuntu okumujjamu ebya Buganda ebibadde bimaze okubukala nga bisimbye n'emirandira oleete ekyobusiraamu nga kigwira wallahi lutalo masala amasiru kibaki size entaana z'abakabaka noga bisimillah basebo ne banyabo kemengo entaana zonna ziseetezebwe amasiru ago mugajjemu katwale mulimbo wamu eri awo twagalawo masigiti naye temuli baganda bulungi munakitegeera ekyo nga tonnabana kuvaamu ntengereze ze bakuteekamu nti okuya omuziro ogwo ojja kubabuka ntengereze wenna owulire okankana sekawulira kyayogera agenda nakufa Allahu akbar oyogera kuki ndi ku masiro kukola ki gonna ku ttaka wamma be baayokya n'amasiro bulijjo tubuuza abaagokya oyinza okusulawo okuleeta kalica egaana entaana zonna zakuseeteza abantu bakuteeka mulimu muteeka eri eyo kalica ezanyisibwa muntu wafiira bufuzi mu Amerika ne batuula olukiiko olulamba ne batunda ebibanja mayite erina okukola ki okudda naye kaali musiraamu bayinza omuzika mubasiraamu bani awo bebantamira lwaki bannabwe babaziza sente nezoonooneka muzza musiraamu si bwe kiri kalica yawano olina kulaba ku bijjanga biri wali abaana bagende bave gye bavudde bajje bayiweko akataka basabe bye baagala so inna ilahakum mwe mulina bakatonda 306 bali ku Kaaba wolowooza 306 nga bali ku Kaaba tebalinawo bakuuma bakatonda abo tebaaliwo abakuuma nga babeera awo bo gwe mulimu gwawe buli omu alinako katonda we buli kika kirinako katonda waakyo akwata ebirabo bye baleese buli mwaka Allahu akbar asinze waalyo nga tubaleetera bakatonda bangi bonna mubamenyemenye Ibulayimu yakola kyewaabwe Ibulayimu alayhi salaam yalaba bagenzerwa abaye temusoma busiraamu naye mbasunze ebbanga ddene Ibulayimu yagamba ati anze sijja kukola ki baali balagawa wa oza balina idi abatali basiraamu baba ne idi kati buyogere kibakugamba ati zikuganye abatali basiraamu baba ne idi baba naki begeze ku sikuku ekyo kijja naye ate tebaali basiraamu ate baali bagenze ku idi bikontradictinga ate pastor azeewa nti ali muswala
contradicting batiko kuba ne kibali muka sija Buislamu bali bagende kusekukulu bali bagende ku Pasika kukuza mwaka bibijja bagenda komawo nga bali mwakoze omulimu gwe abikoze eki illa kabira lahum nabalekera wani ona lebo chairman wena muleka kwana woleza kati bano bagera kadaba man fa'ala hadha bi alihatina dwachi bategera batya bwe bavanga eri tebatuukangaka okujjako bamala kutuuka mbaki ababatambuzaaki ne babakomyawo miki bamala kubeebaza ne balyoka bagenda bali emmere bagenda okutuuka mu lutikko nga bakatonda bamaze okubasaayasanga kalitunsa afumba naye baleseewo ejjamu alimu embazi Ibrahim politikali yakimanya nti bano gye bigenda okuggwera nze ndugenderamu naye mpitawo nti apolitikali alina okuzannyawo ani akoze kino bakatonda baffe ne beewugulaza inna samina fatan tira omuvubuka bulijjo gwe tuwulya omutabuliigi yazkuruhum ng'alina byaboogerako naye nga si birungi naye tebamwogera linnya kuba yali mwana wa mukulu ku kyalo bikubeerako omugagga nga kuliko omwana ababuzizaako emirembe nga taata we mu miitingi mwali ne bagaa naye mwana kyatubuzizaako wano emirembe guno obwavu buteesa butya okwogera eriki abaana waliwo omuvubuka nti muvubuka ki mumwogere seetantala abanaku tebakusobola kwogera kuliko omuvubuka ku tv nga bakubba emigga emiyitirivu naye nga bujjo tebatera kumwogera ne bamaze omwogera okumutuusaako ebizibu egandi ate atuli bubi kati abanaku taata wa Ibrahimu nagamba nabbi babalonda mubaki mu bantu banene kakati omwana w'omunene ate yadda kati bano bakomyewo bano ababulijjo abeero si bava jabaye kyebakoze bakatonda mu nju enti mukasavu kiwanuka naye naye baleseewo musoke oba ddungu awakola ku byokuyiga ddungu yalina embazi ani omulowooza akikoze owaye tuli okuwuya omuvubuka ki tumuwulira kakati eyeetantala okwogera erinnya ly'omuntu oyo famire yeebeerugenze ayogera omwana omunene yazkuruhum abadde bulijjo aboogerako kakati bwe bamala miitingi bwemala omanyi bavaayo bakaggwa ensonyi naga yuqaalu lahu bagamba si agamba bagamba mbu era bweyo statement yakuyita wala sikuogamba mbu bagamba Ibrahimu ali ayogedde mbu munene mwana mukulu mugagga tata Ibrahimu yali munene agafaatu bihi ala ayuni nnaasi mulene muleete abantu bonna balabe laallahum yashhadun beerolere yaliwo oyo naye nga bamumanyi ani agenda omunona n'okunona nakwo kuzibu nagamba wano kapa emmesi zaatula mu ijitima ne ziteesa nti akasolo kano okutuyigganya nga tuli bangi lwaki kituyiiya ne bakola masuura eyasembayo okuleeta ekirowoozo ekituufu ekyayita resolution tufune ekide mashallah tukiteeke muki mu bulago bwe kanalala kajja kati nga kivuga nga ffe tweyongerayo ekiteeso masha allahu nale bateesezza ekiteeso ekidde kiikyo naye akiyetikka akitwala dde man tha allahi kati Ibrahimu ani amunona aliwo ebintu ebikaluba ekiteeso mukiyisa tujja kumugamba si kituufu naye ani agenda nti Ibrahimu ti wallahi nge sigenda nga gundi gwoboogera nange sigenda tekiyinza kulemera mu ddiro inna ilahakum la wahid okujjawo ensinza y'abantu obaleetera ensinza egamba nti Allah omu si kyangu nakati ffe tetuli basiraamu bannange naye okubasuuza yirizi mmwe okubasuuza amasabo mmwe okubasuuza ebyammwe kikyali kizibu nimbye bannange abalina ku masabo mwanike ku mukono muleke kumala googera
mubeere bajulizi be munyambe nabuuziza wano abasaale kiro mwasituse abagira ki tewali tekina tutabuuzo ga sheekh nze ndina ne musabire inna ilahakum lawahid tugezeeko okwejjamu ebino bye batusigamu oba oliawo allah tuyinza okutubuka mu maaso ge nga asiimye buli kye tukola tukikole kusiimisaani allah osaddaase nam si kibi okusaddaaka mu lwatu kibi okusaddaaka mu lwatu sheekh sirran wa alaniya olaga intubudu sadaqaati saddaaka bwe muzoolesa fa ni'imma hiya ekyo nakyo tekibangako kibi wa intukhfuha naye bwe mba mugikusise wetuutuwa alfukara eyeweebwa abaavu fahuwa khairun lakum kyekyakiseza obulungi tebatugamba okusaddaaka mu lwatu batugamba umaru nani n'abubakari buli omu yaleeta umaru n'agamba nensigazaayo ki abubakari n'agamba atya mazeeyo naye n'akagambo mazeeyo ketaaga kwegendereza mazeeyo yali ategeeza ki abubakari tabangako musiru kukozesa kigambo mazeeyo nga gwe bw'okitegeera n'ebikuta yajja nabyo mazeeyo yali ategeeza ki kubiteekwa okusaddaakibwa ng'omuntu byasaddaaka ebyo mubimakoze eki olulimi luba lutegeerekeka kwesa piki yajja nazo n'ekibanja n'ennyumba abawarabu bo baba bategeera nti omuntu singa omuntu agamba nagandi bannange nze nsonze naye mpeddemu omuzungu naga nti agambye atya mpeddemu oluzungu kigambo ibrahimu munyambe muzungu kati gwemufunulira agamba ne mwongere musondera omunono gandi teeka nze mpeddemu ng'ofunulira muzungu amugamba muto omuzungu ayinza okutegeera nezibadde mu banka ozigyeyo akitegeera bwatyo naye mwentegera yammwe yeeyo mbakakasa nti bwe basomera hadisi egamba nti abubakari yagaa nti ebyange mbese ya allah wa rasuluhu mbakakasa mutegeera omuzungu bweba muvunira nti ambakara mpeddemu mutegeera nezibadde mu banka azigyeyo neziyalawo zegundi bazimuwadde nazazibawaddeyo eyo entegeera ya mityana oba ntegereka bannanyini lulimi bebaba boogera olulimi lwabwe bayina ngeri gye batukola ki olwali abavubuka bagera ne boogera ti omusajja oyo wallahi teyeba kasaawa bina aba akola ki atunula ebina mumanye kyategeeza n'ebina kati mwana bayizi hagagaimeka olulimi lwoluwolo kati saawa bina aba ategeeza ki nti ogenda kubala emu 2 1 2 3 kyemba mutegeeza teyebaka nakwebaka saawa bina aba atunula amaze emyaka emikolo nga teyebaka kati gwe bwe muti bwe mutegeera mmwe abubakari bwagamba nti ebyange nabimalayo mwe mutegeera nti teyebakangako kutulo saawa bina naye babala bwe baba bategeeza nti ebiyitibwa kusaddaakibwa mu bisaddaakibwa yakoze eki aba tuli ffenna inna ilahakum la wahidun allah wamwayomu tugezeeko okusiimisa allah ku buli kye tukola ki yekka yajja okusiima abantu tebasiima yaliwa allah kyekimulaga tusaana kusinza alaha yalahu ilahu kitegeeza okusinza okukola ki mu aye mwagamba fi lardi ilaha fi sama egamba tya nti huwa alladhi fi sama ilah wa fi lard wa bil ard nti aya jirabitemu bwetandika nti mu ggulu yasinzibwa ne ku nsi yakola ki alaha kitegeeza kusinza omusinzibwa wammwe ali ki ilahi nnaasi abantu gwe balina okukola ki omuntu buli lwogamba nti oyo yateekwa okugulumizibwa oteekwa okuwa ensonga lwaki yateekeddwa olwali tugamba nti zaake yasaana okuwa akalulu lwaki yasaanidde zaake zipuke okuwa akalulu oteekwa okuteekawo ensonga esooka atuzimbidde plaza yes kijja ekyokubiri nti alinawo ku ssente gavumenti bwe ziba tezimala asobola otuteera ensonga njiwulira ekyokusatu atuwa ne ku mmere yaguze nejjaze buli erosi yagigulidde entamu n'enkumbi oteekwa okuteekawo ebintu ebiraga nti osaanidde
lwaki tasaanidde muto nnyo nakulira erisi ensonga akulira eri abitegere bulungi aba otutegera oteeka kuwa ensonga buli ekintu kyoko oteeka kukirizoningako oguze ekibira okyagaza ki njagala kukisaawa tekewo kalitunsi njagala miti gy'amasanyalaze salina ebikondo oteeka kuwa ensonga kati allah atugee tumusinze on what basis ekimusinza kyekino rabbu samawati wal ard ye nannyini kukola ki rabbu twagamba kitegeeza nannyini nti mubi ebimuleetera okumusinza alina properties ze zino asamawat property ye wal ard property ye wama bainahuma n'ebiri wakati w'eggulu n'ensi property ze wa rabbu almashrik nga munene ensi kwetutudde yiye subhanallah ate neggulu waggulu awali etaala nti nazo zizi ebiri wakati awo ennyanja migga biki nabyo bibye ate mashariki nawo wawe ayo asaanidde tumutye kubanga tuyimiridde ku bibye mazzi gage ettaka lirye ggulu lirye njuba yiye nkuba yiye musana gugwe oyo asaanidde tukole ki tumusinze yennannyini ki yennannyini byonna agambye ensonga lwaki muteekwa okunsinza ng'ate ndi omu ye rabbu samawati wal ard eggulu zonna n'ensi ng'ogitwaliddemu yennannyini byo property ze wama bainahuma ebiri wakati w'eggulu n'ensi property ze wa rabbu lmashariq yennannyini buvanjuba na biki na bugwanjuba abantu bedda baatyanga okutambula okuva mu bitundu mwe bali ogenda mu bitundu ebirala olw'ensonga nnyingi ezimu ku zo balina obwongo obategeeza ti ensi eno bw'oba ogitunuulidde ebire waliwo bw'osanga nga bikoona ku ki nga batya nti oyinza okutuuka wali n'otuuka ku nsonda y'eggulu nga tokyasobola kuyimirira bw'oti omutwe ne gukoona ku ggulu si kulwanga n'enjuba ekuwokya abeeyo ne babeera eyo n'abeeno ne babeera eno nga babeera awo buli bamu bali waabwe batyo genda eri bajja kukoona ku ggulu baali bakyamu oba nedda obwongo bwe bwaliwo obudde obwo ate era nga butuufu kubanga sayansi alaga nti kyekyo bw'otuuka wali awo ensi weekoma buli bamu ne babeera waabwe naye saasira abantu abalina sayansi wekyo kikira tubanenya balinanga nti simanya gundi kamunye yasuula ki empiso enkoko yasuula empiso ya kamunye eri musanja egironda ye fiqhi yaliwo fiqh tawhid siira ensiko etambulira enkoko gyabetakola kinoonya empiso yani yali akamunye yamwazika okutunga ebyoya ate teyabitunga bulungi abo nabo baafiira ku hadisi ezo waliwo atabimanyi ebyo akayekwezi ate baatufeera masitamu mwabasomye ku luzungu mulabule ku bantu abagurimu oya tukyatambula ali watikutanda wali walumi ate namwe mubikkiriza mulimu ebintu bye baatuka bakadde baffe edda kati bwe tumaze okukula nga tetukyasana bbe buli abaana baffe bali bamasita abasomye oluzungu babimanyi tiwali yali mu ttaka eyo nga bw'afumba omukka gukole ki bamuyitaani isaza alina amasiga ge eyo naawe omusajja omukulu okakyaga nti waliyo allah ali eyafumba eno omukka nekufumbulanga bbulu okuba yali akyo matafwali naye ate mwana wattu edda bye byalingawo kati tonenya sayansi yaliwo allah najja natuleetera nti eyakola eggulu n'ensi n'atuteekako tetuliko ffekka waliwo ebyennyanja waliwo ebisolo waliwo ebinyonyi naffe ate ffe ne tubeera nga ffe bakyamaani b'ensi eno
khalaqa lakum ma fil ardi jami'an byonna ebiri mu nsi nabibakolera nga byammwe mumina pawa ku byo ate naffe n'abeera nga tulinako pawa ffe tumusinze ebisigadde tubikozese tubeere balamu tusobole okumusinza byonna n'atukolera tutambulira mu bbanga ku mazzi tutambulira ku ttaka byonna byaffe kyetwagala kyetukola naye atwagalamu ki kumusinza wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun nze omulamwa gumu ekyabantonza mmwe ne mbaleeta wano nga naawe bw'onoogula ekibanja kyo ng'olina omulamwa lwaki okiguze noteekamu ente ng'olina omulamwa lwaki olunze ennume zokka lwaki olunze enkazi zokka lwaki olimye ebitooke byokka naye allah yagamba nti nammwe abantu mbaleese ku nsi nyina omulamwa ila liyabudun ma urid minhum min riziki kumwe siraba bayinza kumpa riziki sina gwe lunyamuzi wama uridu ayo siri mubalya nti munandiisa nze mbagabirira mulye munywe musinze businze rabbi samawati wal ard wama bainahuma wa rabbil mashriq okay kai subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika